gwe Kadaama ali eyo mu kiyumba naawe ayagala kujja ku kyeyo zino empeke za family planning era nzize okuvumirira ekikolwa kino kye nakola singa ndi mu contract era kyandibadde kyakutwala bulamu bwange naye kati simanyi ndowooza kijja kutwala omulimu gwange oluvannyuma bwa kutuuka wano ku mulimo muganda wa mukama wange omusajja n'anyegomba n'angamba gwe nkwagala nnyo you are beautiful simanyi biki nze ndowooza oba byakusaaga bwe yamala n'alinnya ennyonyi n'agenda bwe yatuuka eyo ne tusigala nga tukyakyatinga nga tusobola n'okukyatinga obudde ne bukya nga tukyatinga ye n'alowooza alina omukazi yakomyewo ng'alina feelings nnyingi gyendi ni mu brokinga na oba yagambye mwanyina nze simanyi ngenze kubanga ndi awo ne bampita nze nimbagamba ndi mufumbo era bwenyogerera bandeetedde family planning ne bangamba olina okumwagala kambakolere part 2 ndowooza omulimu gwange kati n'abagambye nti ngenda kuleeta part 2 ku mpeke zino family planning tablets naye no si ye part 2 wabula nzize kudda mu comments zammwe abakomenti nze bw'obeeranga eyo mu kiyumba ky'omuwarabu oba wonna nga tokolangako research kulaba abaana bayita mu biki wano e Saudi Arabia bw'ofunanga omuntu ng'abyogerako sirika kubanga oba tolina ky'omanyireka kumusirisa na kukomentinga n'osensi yes n'abagambye nti nze okusuusuuta boosi wange muganda wa boosi wange nti ngenda kumwagala nintamwagala kyandemesa omulimo ninkyatinga naye ninkola ntya kyandemeseza omulimo so ninvumirira ekikolwa ekyo kuba abadde nabo nga balina omuze bwe gutyo oba abatakimanyi nti kibi kubanga nze nakivuddemu olw'okuba nti saabadde mu contract kyekyamponyeza naye nja kukomawo mbabuulire empeke zo zino zaaze zitya kubanga nange ye mesadi emu gye babadde baagala kunkozesa family planning mesadi banteeke ku family planning nsobole kukola ekikolwa ekyo part 2 ya family planning tablets ze nabalaga oluvannyuma lw'okukola research bakadaama bamu ninsanga nti babasuutasuuta ne babawa family planning ne beegadanga nabo oluvannyuma majini ne gabayingira muganda wange obadde okimanyi nti wano mu Saudi Arabia mulimu saddaaka gye bakola okuyita mu kwegadanga oba mu sex oba mu kwegatta muganda wange weegendereza abawarabu abo bakusuutasuuta nti bakwagala tebakwagalangako njagala kino mukimanye abaana babasuutasuuta oluvannyuma rw'okwegadanga n'omuwarabu amajini ne gakuyingira ne gatandika okukozesa obuzibu bwe tubusisinkanye nnyo baganda bange mwegendereze nnyo empeke ezo nazijja ku Kadaama oyagala kumanya Kadaama oyo kiki ekyamutuukako oba essaawa zino aliwa oba yataasibwa atya yataasibwa oba teyataasibwa nfolowinga bufolowinzi naye mwegendereze nnyo namwe abaliwo eruwa contract nja kuboogerako naye Kalaba TV Kojja Mate Kadaama muwulidde ayogera ku family planning kibuuzo kyalibadde nti baba Kadaama abamu kimanyi muve Uganda nga mukoze oba mwekubye empiso munaganze nekubye empiso ya myaka 2 mwaka gumu saagala kuzaala ekintu ekyo mukirowoozaako ki omuntu bw'ava Uganda nga yeekubye empiso ya family planning kibeera n'obuzibu tekibeera na buzibu kiina gye kiraga nti gy'ogenze olabika ojja kwebaka n'abasajja oba okugamba weegema okubeera nga tofuna lubuto muntu n'abuuza lwaki wanyeekubisizza empiso eyo ebibuuzo bino n'endowooza ez'enjawulo buli omu tumuleka bulesi ne tugamba nti kale katulabe omuntu oyo kiki kyaluubirirwa oba kigendererwa kiki ebigendererwa biyinza okwawukana omuntu ayinza okwekubya empiso bwe mpulira bagamba n'agamba nti tomanya omuwarabu ayinza omukwata nga teyeetegese tayagala kufuna mbuto ne wabeerawo bali abeekuba empiso n'agamba owaayo nyinza okugenda eyo akazannyo ne kanyumira nga sirina kyakkola nga nina okwegadanga bakadaama abamu ne bagamba waliwo yatugambawo nti empiso ya family planning ne badokita abamu bwe bagamba mbu bw'ogyekubya n'obeera nga ate teweegadanga emyaka egyo ate ekuleetera obuzibu nti kyetaagisa n'ogyekubya nga ddala ojja kubeera nga weegatta n'omusajja bw'oba togenda kikola bagamba tokikola ekintu kino bw'owulira Kadaama najja n'akugamba nti bwe nava e Uganda neekubya empiso
ekizaala Gumba yaba ya family planning oba najja n'empeke eza family planning gwe muli olowooza ki? Kuba nkimanyi bangi abasobola okubeera nga balowooza ebintu ebyenjawulo okusinziira oli kyalaba mu kadaamu oyo. Omuntu ayinza okugamba gwe okugamba nti ogenda okukola mu Bawarabu kiki ekikwekubya empisa eyo ogamba nti ogenda kuzaala? Naye bakadaama bagamba nze na pulaninga bwe nagenda ku bwakadaama nja kutoloka mu nnyumba eyo kasita nfuna wano nempitawo nenfuna visa nengenda eweeru. Nga ntoloka nga ntandika okugenda okubeera nga nzanya ogw'ensimbi. Abo nabo gye bali. Naye ate jjukira nti bwe kiba nti bw'oba omize empeke zino oba weekubisiza empiso n'obeera nga tozannya muzannyo guno nga kijja kukosa, oyinza okulaba ng'ate obulamu bwo obutadde mu katyabaga n'okutandika okubeera nga olwala ebintu ebitategerekeka. Ekibuuzo tukirekedde gwawuliriza n'omuntu eyaligambye omuntu lwaki weekubya empisa eyo. Nkimanyi bakadaama gye bali abakikola n'ogenda ku kyeyo nga weekubiza empisa eyo. Era mwali babuuliddeko, twali twabaleeteddeko wano Kadaama TV, ne Kadaama agamba yeekubya empisa eyo naye bw'agenda mu nsonga azimalamu ennaku 10. So ne effects zennyini bwe weekubya empisa eyo nga teweegadanga kyemmanyi gye ziri. Oyo yagamba ennaku 10. Ne wabeera bwe yagamba nti omwezi ayinza okugendamu mu mwezi gumu n'agenda mu piizi emirundi 4. Nze ngamba oluusi zibeera hormones zino ezibeera nga zikyusiza omubiri gwo, naye ng'oyinza okwezanga ezo si nsonga z'ekikyala. Omuntu osobola agenda mu nsonga za kikyala mirundi 4, wabula hormones zino zirina engeri ze zigenda zikolamu n'obeera nga eva ova omusaayi mu bitundu byo ebyekyama ng'ali mu nsonga. Gwe Kadaama ali eyo mu kiyumba naawe ayagala kujja ku kyeyo, zino empeke za family planning. Era nziza okuvumirira ekikolwa kino kye nakola. Singa ndi mu contract era kyandibadde kyakutwala bulamu bwange, naye kati simanyi ndowooza kijja kutwala omulimu gwange. Oluvannyuma bwa kutuuka wano ku mulimo, muganda wa mukama wange omusajja n'anyegomba n'angamba gwe nkwagala nnyo, you are beautiful, simanyi biki. Nze ndowooza oba byakusaaga. Bwe yamala n'alinnya ennyonyi n'agenda. Bwe yatuuka eyo ne tusigala nga tukyakyatinga, nga tusobola n'okukyatinga obudde ne bukya nga tukyatinga. Ye n'alowooza alina omukazi, yakomyewo ng'alina feelings nnyingi gyendi ni mu brokinga oba yagambye mwanyina nze simanyi. Ngenze kubanga ndi awo ne bampita, nze nimbagamba ndi mufumbo. Era bwenyogerera bandeetedde family planning ne bangamba olina okumwagala, kambakolere part 2. Ndowooza omulimu gwange kati